My name is Namubiru Sharitah. I'm 23 years old and I'm among the top model Uganda finalists. I'm here in Chikoni to teach my fellow women on how to do some small businesses while at home. Amanya gange nze Namubiru Sharitah from top model Uganda. Mbadde nzize leero mbeeko ne kye ngabanako nammwe abakyala b'omu Kikoni nga nammwe kino ekintu kisobola obbayamba nga mulina kye musobola okukolamu bw'oba olabe nga kikunyumidde osobola okutandikawo ekintu kyo mpolampola. Kati nze ntunga Crotchets, engoye nzitunga nga nzijja mu wuzi. Kati mbadde njagala mbalageko engeri gye tutandikamu. Bw'oba olabye nga kikunyumidde tusobola okukola kino tuba nga tukikola n'enzija nga tuyiga nga tusobola okumaliriza okumanya olugoye balumaliriza batya balutandika batya. I do crochets, so I've shared some knowledge with them. I want to thank Top Model Uganda for the opportunity they have given to me and the platform. Thank you so much. Nayona gyoyagadde kati kambalage kwatani nawe kwatani gwatani senadda. Amanya gange bampera musoboza ujja nga nva wano mu Makerere Kikoni. Nebaza Madamu Sharitah Namubiru okujja wano okutuyigiriza okutunga ebitambala n'engoye ze twambala. Kuba kati ssaawa eno oli twali tugendanga mu tawuni okugula engoye, naye kati essaawa eno tukyagenda kugula ngoye. Tuyinza otunga engoye ze twambala, tuyinza okutunga ebitambala. Luliya we yajjira nga tumanyi kutunga, naye kati tuyigidde ddala. Tumanyi ne bakakyusa bwe bati n'okwata empisa eno n'okazza bwoti n'okagalula bwoti ogenda okukomenkereza nga okamazeeyo n'okwata n'akalala n'okamalayo bwoti. Tumwebaza okuva bwe yajja, tetusigadde kye kimu. Tumwebaza okusoma kw'endowooza naye tekwafa bwereere kubanga essaawa eno atukozeemu omulimu gw'amaanyi okulaba nga tuyinza otunga ebitambala bino. Era obiraba olugalo tusigala tulutambuza. Kati kino ssaawa eno kyenkute kitambaala.